mujje mwepime kapito nyingito mupimi w'essaza mujje mwepime basabana banyabo mujje mwepime gwe omuntu n'otambula okuva ku makya ntonaba wadde okudda ewaka osunga buzunziri ku kitundu n'otambula n'ogenda ne tufuna n'abagenyi oli mu kuzunga bannaye olowooza nno mbadde nazunze buzunzi mbaddeyo nga ntambula nyambuka noonya ku mirimu eyo yonna ye kakati mb'ozunze ofunyeyo ki kale abamu bansuubizza abamu ne bangoba bo tebasobola kumpa mirimu kwegamba biri awo bwe bityo naye otambudde nnyo ne tufuna n'abagenyi nga toliiwo abagenyi kati obakoze oti nkatanswale bagenyi kyata abagenyi bazze ewaka n'engolooza wadde ak'okulya mu nju mwekali bayingidde mu nnyumba abatudde bweru mbadde nsobola okubakkiriza otuula mu nju era mbadde obutabe ne batuula bweru naye nkate enswale era mbadde ngenda kubawa akabunga akasuzeebwo ne mukene kabadde tekaagaze kabadde kakyali kalamu ate mbadde nina ekyokola era mbadde ngenda kukabawa ye babadde bagenyi ki ojjukira abawala abaali ku mukolo ababiri abaali bambadde gomesi ogamba ono sisita wange kase yaliyo ku mukolo kase mumanyi waliwo abalala ababiri waliwo omuddugavu ne kubaako n'omunene ow'akabina akanene lolata n'ow'akabina akanene Robina bazze Robina ne Lolata bazze era bansanze na munju kati mbadde ndi munju ngenza okuwulira abakonkona okuvaayo okukebera nga bebbo babadde banonye eki owaaye mbabadde bazze kulaba ku ggwe bandeetedde kibbo ate balina nanduutu abantu bakukoowa dda tebakwagala ye bazze buzingalonsa nga tebalina yadde neke baleese wadde okugamba nti nno lyaleeteyo omugaati oba aleeteyo ekintu kyonna bazze engalonsa nanduutu ky'oba omanya bakukoogwa wasigaza nze kapiito kafuba ka baatule bakukoowa obwedda babuuzabuuza naye nno babuuza obwedda bakenika bwe batunula ku nju bwe bakola batya kuba ndeko yaani Lolata ow'olugezigezi yenenge engeri gyantunulamu yenna atunula nkunyooma kwereere lwakuba sibaddeewo naye singa mbaddewo Robina mbadde simuviirakaawo at least yandikulekeddeyo 1,000 oba 2 oyo ayina ssente Robina ayina ssente ntayina wadde kyakulekedde nange neewuunyiza Robina talina yadde kyakulekedde nti oba okimpa oba ki wadde Yebale kwenyapo. Kale sebu. Nawe jebale sebu. Kale nyapo. Mbadde nsaba kundagirako ku KIRIBEDDA Health Center 4. KIRIBEDDA Health Center 4? Lindako. Kuno mazeko emyaka emeka? Emyaka si kyekikulu. Emyaka gyoyagala? Zimazeewo emyaka egi 2. Kati omaze kuno emyaka 2. Tomanyi eddwaliro we liri? Kale sookoleke. Kumala ku kitundu obudde gwe kumanya ddwaliro gye libeera. Onandagirira nzije eddwaliro si kyekikulu. Kubanga nze sirwala ate sirwaza. Kati ono nayo ki? Kwe tulaba byenkute. Mukazi wange agenda zaala. Bangambye ngendeyo. Bakugambye na bugambi. Mukazi wa abadde nga lubuto ng'agenda okunywa eddagala. Nga tosobola kugamba nti kogende nayo omuwerekereko. Olabe wa wanywera eddagala omanye n'eddwaliro weri. Nze nywa eddagala nze mulwadde. Buvunaanyizibwa bwo ng'omusajja okugenda mu ddwaliro n'owerekera mukyalawo ng'agenda okunywa eddagala. Onandagirira sikubanga katundu olinga mpozesa. Oli wa poliisi obwe gwe musawo. Ombuuziza kulagirira si kyekyo? Sigenda kulagirira. Olulala ofuna obuvunaanyizibwa obuwerekera mukyalawo ng'agenda okunywa eddagala.
ngeno shiwe ko rukugira iwe no basa ezisha wabo rwine obo kuragirira omuntu lindako yogera byentegeera cyengeza ko kugamba go singa gwabadali no rubuto nga oyagala bakuragirire nawe wandibuzize ebyo utandagirira oloza situke oloza we natambula wona nga sifunye muntu anandagirira kati lwaki obuuzizza nze ababimwepanga kuba siyagamba ati abalungi kwego tusobola kuba namulungi tebali ne bwafaanana agwe mulungi nze nokubuuzaako mbadde nkuyamba gwe ate tompasa bireke kati gwe nkutwalewa nange sisomina gyenje wena wagajjirukuka kyamayi n'olubuto oyinza obanga tozaana kuzaala yagajjirukuka gwolabye okubuuza naye abakigamu abaki gwe ombuuza nkulagirire ate gwe okola olugezigezi oyomba n'okuvuma ovuma olulala oyiga nga bwe basaba ekintu oba okyagala so si kumala gasaba ng'alagira kati nsabe bulungi asaba obulungi bamuwaki obadde ogenda kumpaki kati sigenda kukulagirira genda onoonye eddwaliro sokoleke mwe abaganda mwabaki mwagala ebintu byakubafukamirira byakubabiita nkubita ndibaawo anti mwatusanga ewaffe nga mwagala buyambi waffe kati mugume ndaba twasanga mwe musinga ozunga nange otandagira bireke nyini nange sija kufukamirira kirebe Robbi na yakoowa n'akukooyera ddala wabula kituufu alabika yankoowa ate nange owedda ngezaako okumwetega ndaba oba anaafunayo akantu akampi naye nga gwa tewali Tereza ba nga tewali naye kale katubaleke ate kyensinza okukakasiza ddala nti ewammwe bakoowa nanduutu maama wo alina kye yaleeta atalina yajja ngalonsa nabano bazze ngalonsa kivula basigenda waabwe kituufu wamma nno tebanjagala otegedde kati oyina nze naye kasita gonjagala bali bakoowa g'omuntu n'otatwalayo wadde akantu nanduutu gwosobola okukyala mu maka g'omuntu nanduutu n'otatwalayo kintu kyonna mbuulira nanduutu sisobola era mubutuufu kyekamma tebanjagala naye ekiriwo gye ntambulidde kale waliwo abansuubizza waliko omuzeeyi omu gwensanze naŋŋamba mbutasobola kumpa mulimu naawe akubanja osanze kamaadi nga musaba mulimu naye omusabye omulimu naye aganye mbw akubanja mbw era nina osasula ssente ze owa saaluuni omanyi ngenze ku saaluuni mbadde ngenda ku saaluuni nensanga ate omukazi eyankolako naye aganye okumpa omulimu n'agamba sisobola kuwa mulimu nanduudu ekisookera ddala maama wo yannyaga ssente zange agunnyimye naye mbu maama bwe yankolako ku mukolo maama teyamuwa yadde 10 era naye abanja ssente ze maama wonte yamusasula ate yamusasula kyovala n'omulimu agunnyimi mwegayiride ne mga kale wakiri ampa akalimu nkole nzisasule omukazi aganye kati omulala ate gwensanze nga ŋŋamba mbugwayinayo gwa bbaala kati tugenda kukola tutya kuba naako akalimu tukeetaaga oyagala ngukkirize anti omanye bibeerayo basajja nti neera bireke togenda bireke oba malega bireke togenda bwe kiba nti nno bireke ntogenda ate kati gwe gy'obadde obigenze bitya ate ogamba bitambudde bulungi nanduutu abantu tebakyagala kwepima nkozeeyo 10,000 nkozeeyo 10,000 kale kasita waliwo ezennya tugende tuyiyize ku ezo tutetenkanye tufumbe okufumba ate ng'ekewake eri akawunga kamuwogo ne mukene ate akawunga ogambye kaagaze ntumala galya ffe ewaka ewa jjajja wange twalyanga ebigagu gwe kyogamba nti olyanga ku bigagu tetwabiryako naye nja biiga tugende ewaka ntulye mukene waffe n'akawunga kamuwogo naye okimanyi nti mpitiddeko n'ewa kanso mpisaako n'ewa kanso nga nsaba mulimu naye omusabye naye olowooza agumpadde yatagambye ati maama aŋŋambye ekikulu kati essaawa eno sirina mirimu wabula ndi bize mbwa ali ku bya bululu kanso n'ebyobululu bye bannange umuleke kyokka nga yeewaayo tugamba abatuuze b'okukyalo tugende ewaka tweriye
ebigaggo byaffe. Oyagala ntambula entya? Naukenge. Gwe n'otuulira ddala n'emmanju. Kiki lwaki tuli mu nnyumba? Oli eno ebweru mbuuza abantu oliwa abanga tebamanyi oli kumba oli eno weekwese. Ennyumba nagibalekedde baganda bo. Ate kiki? Ye abaganda bo wagibawa. Nalukenge. Wano waliwo omuntu wange n'omu ajjuddewo. Ate muganda we yaliwo n'omuleka n'agenda. Wano teryali ssomero nti buli omu alina okubeerawo. Bw'oba oyagala muzze. Mno eno si ssomero. Nze owange namufunira ekyokukola nedda. Mukomyewo oba kyoyagala kubanga waliwo eyamugoba. Nze namugoba. Nalukenge buli kimu kikutabula. Naye okumanya ekyajjojooga. Obutuufu laba bwenfaanana. Laba omutwe gufaanana. N'olyoka oddira muganda wo n'omuwa ssente empitirivu. Tonneekwasa nako. Enviiri kiki? Zino enviiri ze nina okuba nazo nze omukyala Kansala Mulamba. Bawandaga nti z'oyagala. Zinjagala naye tozirinda tutuuka bwe ziti kufaanana ziti. Lwaki olinda zikaddiwo tutuuka ku kino? Sembi. Kasita muganda omuwadde omudidi gwa ssente. Musajja gwe ojooga. Mukozeeki. Mu butuufu ne wa muganda emitwalo 4 kumpi mitwalo 6. Muganda wange ki? Age ayina emitwalo aga. Leero naawe nze sinaawa kwagina ensi ssente. Kati azijjeewa. Yamanyi. Omanyi omuntu alina emitwalo aga. N'enviiri kumpi azibye za mitwalo 2. Atakola. Wali mubuuziza. Yazijjeewa atakola. Anti mpugaye wali mubuuziza. Yaganye okumbuulira. Yenna ali mu kwewaana bwanvuma. Muganda omukoyo okunvuma. Mwale mukwatagana kati senga wakwatagana naye osanga yali kubuulira. Kati nkwatagane n'oyo kinga bw'omulaba bwafaanana. Sinamuwa ku ssente. Tombuzaabuza ebyammwe mbimanyi. Jangu tugenda tubuulire. Sijja kugendayo. Bw'otyo Nalukenge tolina mikwano ne ku kitundu kino tolinaako mikwano. Nze tombuulira mikwano gitanzimba. Nange simanyi kya. Saagala. Ate ndikyaddirwa mugezi nviira mpozi ngompa ssente. Ogenda kumpa ssente? Ogenda kumpa ssente zireyo mu nju? Tugende nja kuwa. Asaagala nja kuwa. Otandika nja kuwa kirisooka ompeeyo omutwalo awo mmanye nti omwami wange anjagala. Osibeza mutwalo. Wali enviiri z'omutwalo. Ate kati lwaki nkuwaayo omutwalo? Kuviira n'okuviira. Kale kwata togenda kwata. Kwata. Tuula nno tunyumye. Weebale nno. Nange ebiri kajimbeeremu. Aleeta ne zino ozitereke. Ate ozitereke kazimbeeremu omusajja abaamu. Labayo kanso mu kabokisi kange temuli wadde 10. Weebale. Okuwulire Nalukenge. Senga nali saakuwasa. Naligambye onkuula. Tekana ate nkukuulako biki? Naligambye onkuula. Sikuula. Kale, sibenviiri. Kino zino tezimala nviiri. Nyongerayo kamwaka 5. Nsiba enviiri ennungi nange. Sibeezo. Gineta tezimala. Ate gino ebiri juu. Azino za kabokisi kange. Kati olaba olizo wamusibisiza nti za mitwalo 2 nga bageze 5. Nange zino zimpisa nti ziweddewo sibeezo. Nti ogenda kunnyongera. Nalukenge. Nga kuwasa edde. Naye genda osibe. Yogenda siba kukola. Byonna. Anti tezimala. Nina okukolamu n'ensiba. Nze ebintu by'abakazi byansobera. Enviiri ze mukola mubanga abali ku ssomero. Kati oyinza okuŋŋaasa yogenda kukola peeni. Olunaava osoma penso. Sigenda siba penso. Ngenda kusiba dread. Nanti zino tezimala. Nyongerayo 5. Tugende. Enviiri za bbeeyi. Nze n'enjala ennuma tugende onfunire ekyokulya. Naye ogenda kunyongera. Tugende. Zensiba za bbeeyi si ze 5.